okula chamanyi gwe na tula ku UBS TV ne nkwebaza okubanga tuva ku buli lucha no subscribinga omu no kulikinga no watekawo ne data wange no bango tulabako kwebaza ne kugamba chokola chamanyi olutalo mu parliament Right Honorable Prime Minister Robinah Nabbanja unakulwalero mu tulala wa parliament usodo kubanga tulala kaungeza avuddeyo nayambalira omubaka wekira municipality gwaita Honorable Ibrahim Ssemujunganda navayo nalaga obutali bumativu bwe eri Honorable Ssemujunganda olebigambo byazenga amwogerera avuddeyo nagamba ati Honorable Ssemujunganda yavaayo n'ategeeza nti sisobola yadde okukulembera kampuni ya kasasiro we nalinga nakalondebwa kuwa saba minister era navaayo nayongerako nagamba ati mbadde mugoberera ku buli mikutu gya TV egyenjawulo nga njogerera amafuukuuli naye ku ssaawa zino njagala kubuuza ga mwenna nga we muli kiki kyonjagaza bino abadde ayibuuza Honorable Ssemujunganda ng'amubuuza da kikyonjagaza kikyoyagala nkukolere oba oli awo gwe nga gwe omuntu osobola okutandika okunzikiririzaamu fayafana tunajjukira nti omukyalo no Right Honorable Minister Robinah Nabbanja asobola okubanga alondebwa kuba Prime Minister ng'asikira omusajja gwayita Lwakana Ndugu Lugunda ng'ono gw'asobola okubanga addira mu bigere naye waliwo olutalo olw'amaanyi okuva lwebasobola okubanga bamulonda ng'abantu bagamba obaoliawo si yasaanidde bamulabanga obolyawo omuntu atamanyi kwogera bulungi luzungu era nga tebamusubira kubanga alirepresentinga bulungi nnyo biteeso bya government mu parliament era amalaboozi amangi ogerako kwali omubaka Ibrahim Ssemujunganda weyavaayo nabanga asobola okubanga ayogera n'agamba nti Honorable Robinah Nabbanja mbadde mugoberera ebbanga ddene naye enteesa ye oba ennambika ye y'ebintu tasuubira nti ajja kubanga akola ekyo kwenyine nyine ekituufu parliament kyabadde musuubira tujjukira nti pressure y'amanyi asobola okubanga eteeka ku President Museveni ku cabinet gy'asobola okubanga alonda empya naye yavaawo n'agamba nti abadde yeesize nnyo abantu bano abeeyita abaasoma ennyo ne basobodde okubanga bamuyiwa kuguna omulundi kabe ng'afunako ku bavubi bino byonna yabyogera ng'agezaako okubanga yedifendinga ku kiri kye bali bamugamba nti bantu b'olonze nga bakibogwe ennyo banaasobola okubanga batwala eggwanga lya Uganda mu maaso so bino byonna byonna kwe byava ne Honorable Ibrahim Ssemujunganda okuvaayo okubanga ayogerera amafuukuule n'olunaku olwaleero Honorable Robinah Nabbanja asobodde okubanga yeekubira endulu mu parliament ng'avaayo okubuuza Honorable Ibrahim Ssemujunganda abe ng'amubuulira mu lwatu mu parliament kiki kyayagala ye abe ng'amukolera oba kyayagala akole ayokata niko kubanga mukirizamu bato ya amaanyi Honorable Ibrahim Ssemujunganda oba oliawo tanaba kubanga yewozaako kumubuulira kidala kituufu kyayagala abe ng'akola mwebale kubanga mulaba UBS TV tukyabawo ebirala bingi nnyo tovaako beera ng'otugoberera subscribinga likinga sharinga n'emikwano gyo tubenga tutambula ffenna.